أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Atwebaza Allah subhanahu wa ta'ala atujje mu wiiki eri n'atutuusa ku lw'omukaaga olwaleero. Tumusaba akkirize bye tukoledde mu bbanga eryo nga birungi akkirize ate abitukuumire tuleke kukola ebyo ebiyinza okufuuka ensonga okubisazaamu kuba waliyo okusazaamu emirimu okusinziira Allah bwe bw'aba alamudde ebituyiseeko ebitulema tumusaba asonyiwe. Twakoma ku aya tugenda ku aya ayaana naye nga tetunnagisoma fenna tuva kusaala si bwe kiri bannange naye tukkiriziganye nti sola yaffe eri fi rahmatillah. Allah okukkiriza essola yaffe kisaakye so si nsaala yaffe. Ensaala eyaffe mugimanyi buli omu alhamdu agikola ki agisoma bubwe essula zayongerako buli omu azisoma bubwe okusinziira ku levo y'obuyivu gye yakola ki naye omwoyo gwo gumubanja okusaala wadde ng'ennyukuta azaatula olwarabu luganda naye yawulira nga ateekwa okusaala. Era n'omala obuuza abantu nti buli muntu leero tetujja kusaala okugjako ng'omaze twesomeramu basebo abantu baga nti oba bw'obusiraamu bw'oleese ffe obubwo tubuleese tugenze na bwa Allah. Haji Isaaka Nembye buli muntu tahiyatu agisoma bubwe alhamdu agisoma bubwe naye swala eyo efaanagana ne pepa zetukola zetubuuza abaana. Mulimu pepa 1 ne pepa 2 katugeze mu geography history Islaamu Luganda English pepa 1 ne pepa 2 bwe bazigatta ne balyoka bakuwamu ki 10 oba pepa 1 ebaddemu Maxwell pepa 2 ne bagatta n'eswala bwefaanana. Eswala kyeki hiya afaal wa aqwal ebikolwa na bigambo ebyogerwa ebitandikira ku takbir ne bikoma ku salaamu si bwe kiri katikizayo. Eswala erimu pepa mmeka? Pepa y'ebikolwa makisa 5 pepa y'ebigambo makisa 5. Ffe abatali bawarabu tunyirize nnyo ebiki ebikolwa obifunemu oba 5 mu bikolwa oba ofunemu 45 mu bikolwa. Ebigambo sikakasani tujje tuli bulungi ebigambo bwofuna 15 2 omuntu afunye 5 mu 2 aba ayise pepa si bwe kiri bannange. Alhamdu zaffe zizo bismillahir rahmanir rahim eyizo kubanga bisimi gwina nsava njereere Allah nagawe mumuwemu 2 kasite ebikolwa afunyemu 5 ensanvu ebambi. Pepe eyebyogerebwa waliwo mbadde mpulira waliwo buklips bannaffe babeereyo ebweru abaana bawala abo Allah abasaasire wallahi baagala eddiini yaabwe. Mbadde mpulira nga sheekh abasomeseddwa eya Musa alayhi salam rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sheekh agibasomesa naye bambi nga buli muntu alwana asomeremu sheekh awulire nti sheekh bwengisomye bweri naye nga buli muntu asoma yiye naye nga obawulira beewaayo baagala ekyo kiyinza kubajja ku mulamwa n'okubateribula nti ati byabalema muleke. Buli muntu awe ekyo kyasobola okukola ki akanyuga lyaba nalyo yaba muti teekayo ekyo kyosaazisa kyekyo. Abaganda Qur'ani basoma mu Luganda, Abayindi mu Luyindi, Abapakistani mu Lupakistani, Abamerika mu Lumerika. Tuze muwuli abasajja b'engulu nga boogera Oluganda abapoliisi wano basi ebadde ejja ne zigwa zisanze mwana
bamugwira mwana zifa yo message received nayo grammatically wrong or broken kati ye Allah tunulira message yo na asafa birahmati ndoza muntu kila bulungi so tunyirize ebikolwa kubanga byo ffenna tubisobola tebiriko gwanga ebigambo tutawakale eryani Allah ta'agamba mu aya ya 40 nti a'udhu billahi minash shaitanir rajim man 'amila sayyi'atan omuntu gwe kalitanda nga yakola ekibi nakira kakabe kabi katono kibi kinene mu bigambo mu bikolwa sayyi'a ne bakakoda mweri Allah nti ako kabi yakakola oba kibi yakikola oba kinene kivve yakikola fala yujza tajja kusasulibwa illa mislaha okujjako ekifaananira ddala kyakoze eki ekibi Allah takikubisaamu hadisi egamba nti omuntu bw'akola ekibi bamusasula ekibi kiki naye bw'akola ekirungi batandikira ku 10 okukola ki hatta n'ekibi ky'obadde onuyiridde okukola n'otya Allah n'otakikola bakuwandiikako ekirungi obutakola bwo bakuwandiikako ki hadisi nga bwe mugimanyi eri mu Nawawi Allah agambye ekibi si kikubisaamu eyo rahma kubanga ekisa kya Allah kyatuyinako okuyingira ejjana ye kinene mbabuuza ekibuuzo mu nsi muno mwonna oba mbuulize kale mu Uganda ensi yonna kangiveeko seeka ki gwe muyinza okugamba nga Allah abadde atugambye n'atuwa chance nti bannayuganda mwenna abasiraamu ti mwerondere omuntu omu yaba abalamula asalewo ab'omujjana n'ab'omuliro seeka ki gwe mulonda gwe mumanyi ayinza okubalamula ne mubeera contented nti wallahi olamudde gyali mwerondere sheekhe asalewo ab'omujjana asalewo ab'omuliro seekaani wallahi nyina obwenkanya baseeka bonna bakambwe ogenda okulaba nga bakwata ku nkonda ku bibegaga gweddeeri ejjana agisigalamu omuntu mwena nayiweeri bakebera esola zonna avuluga buvuluzira mambwani mwazizanyira mu hijja tewakola neniya sigiraba bantu bakambwe nnyo tebayinza kutuwa jjana tali yasobola otuwa ejjana naye ffenna era bw'amala okulamula nga mulemeddwa okulonda abaana abawejjana mu Uganda bukyebaawo tunga tulemeddwa mwagalani abalamula gwe kubanga la muaqiba lihukmihi okulamula kwa Allah tekulinaako court of appeal nti wano simatidde kanneeyongereyo naye abasigadde bonna bwewaligaye nitulonde seeka gundi mukambwe muzibu asoka nagasomamu alhamdu awutulye bwewasala ejjumaayo masha Allah la ilaha illa Allah ogenda fi nnaari khalidan fiha alhamdu bakisoma batyo bonna tewali alina kisa asobola okututtira ku liiso alhamdu zaffe zina damage n'aziwewa alyo Allah kale basahaba bagambe Umaru tulonde Umaru yaba atulamulya tuyingire ejjana nze simukkiriza ne bagamba nti Umar radiyallahu anhu alamule ayingire tugande Umaru tumuganye Abubakari nedda alyogo asobola otuddiramu Allah subhanahu wa ta'ala lwaki ekisaki kigazi nnyo okusinga ki fe tuli bakambwe ku bantu bannaffe Allah agambye kankuwa ekyokulabiraga omusajja yatta abantu 99 n'abuuza sheekhe omujegajega n'amala gamuwa fatuwa emuterebula naye n'amwongerako n'ajjuza mameka yayingira ejjana bati yayingira olaba otya bamuwa ntuufu oba si ntuufu mu mbeera yaffe ey'obuntu ntuufu
nga ne bamalayika bennyini basiraamu bamalayika bennyini baava mu ggulu ne bajja babika bibiri abazza okumunona nga bamuliro n'abazza okumunona nga bamujjana olaba bamalayika tebamatira okutuusa omulamuzi lwe yayingira wakati waabwe ani asobola otulamula tuwejjana lillahi limani lmulku lyauma lillahi lwahidi allah tetuli babangi taliga nedda sariu alhisab temwerayikira allah agambye nti man amila sayiatan omuntu alikola akabi konna abarabu tulaga nti bwaloga ekintu nga nakira aba ava ku kasembayo okuba akatono paka ku kasembayo okuba ekinene faman yamal mithqala dharratin omuntu alikola ekyenkana empeke yakalo oba an atom khairan yara waman yamal mithqala dharrat sharran yara kyekino kyagamba man amila sayyi'a omuntu alikola ekibi fala yujza oyo tagenda kusasulibwa illa mizlaha okujjako ekifaanana ekibi kyeyakola wakuba muno ekikonde kyabwereere bagenda kukibalamu weiti yakyo naawe okirabye nti ekikonde kino kyazitoweswala 2 niraata emu omuvumira obwereere bakibalemu nga kyazitowa ssente bezitizewa saddaaka nga tebakulyazamwanyiza buli muntu agenda kuba mumativu ow'ekibyawedde waman amila salihan omuntu alikola ekintu nga kirungi nakyo kitono oba kinene nga bwe tugambye khairan yara mithqala dharra nga kyenkana an atom the tiniest thing oba substance akantu akasingayo okuba akatono nga salihan kaali kalungi ng'akakoze kavuddewa min dhakirin nga kakoleddwa ayitibwa omusajja au untha oba omukyala abakazi bagaffe ngaeddiini tetwogerako nnyo kiikyo byonna boogera basajja mukyala bukyala yagamba subhanallah ng'eggulu libwatuse kirungi oba kibi naye abakazi baffe boogera biki ng'eggulu libwatuse oba yeekanza abadde aseerete oja owe azzawo sentence jeke mu bracket buli omu okusinira gye yakulira awo omu ayinza okukubawo ekigambo n'okwata ne ku matu olw'obunene bwakyo abantu baffe tubayigirize ti bw'oba weekanze kyogererawo ekiki subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah ebigambo bitubeere ku lulimi ebiriko azkar allah baba akujjuludde akujjulire ku ekyo la ilaha illallah subhanallah la hawla wala quwwata oba tutegese allah aga nti ekiriba kikoleddwa nga kirungi naye ngaakikoze musajja oba mukazi muto mukulu mukadde muvubuka kasaba nga mukazi naye condition eriwo wahuwa mu'minun ngaakikoze muki nga musajja mukkiriza lwaki teyagamba wahiya mu'minatun awulekerezero ekyomukazi kiki akobera idi tamalaayo toli musogago tetwalina nga abasomesa baffe nga batugerera obugero nti ekintu kyomaze oledde okutegeera ne bwe batakumalirayo osobola okukola ki omugezi akola ki yejjuliza alikola ekintu nga kirungi musajja mukazi bishart nga yali mukkiriza nga kirungi allahu akbar oli musajja oli mukazi oli mukkiriza la ilaha illa allah nti ddala faulaika yadkhuluna aljanna abo beebo benategekera okuyingira ki saba allah atuteeke mu jjana muli bakkiriza nange nyina mentalite egamba nti mwenna buli omu agenda kuyingira ejjana mwemulowooza y'abaana ani atajagala ekibaleesi wano kiki sikusaala mufune ki oyo atajagala abeere ebweru naye nze mbakakasa mwenna mujja kuyingira ejjana
era nabbi yagamba kullukum mwenna yasomesa abasahaba buli ali wano yadkhulu ljanna ajja kuyingira ejjana illa man aba kujjako aligaana aligaana naye wagamba la ilaha illallah n'oteeka mu nkola okusinziira ku busobozi bwo kuba njagala mbakakase basiraamu nze nange ababuulira buli seeka yenna gwe mulaba nange n'omulala teri asobola kukola busiraamu bwonna allah etamukolanga gyali nga mukusaddaka gyali mu hijja gyali mu umra gyali mukino mwali buli afudde akeera ku birango n'aziika asobole okufuna qiratani ng'akeera naggula radio nti era okuziika wa butambala ani yafudde haja ati kaŋŋende neeyolere qiratani ensozi bbiri gyali buli muntu aziika gw'alinako kaki iwe ekiri basiraamu tosobola kukola busiraamu n'obumalayo tikisoboka mustahil gwosoma Qur'an gwosaddaka gwokola qiyam layl buli ibada zonna tikisoboka abo kitegedde kati tukole tutya fattakullaha mastata'tum mutye allah okusinzira ku buki ku busobozi yayi allah kino kyobusobozi bwange buli ku kino nze nyinza okubeera nga mu kusoma Qur'ani ndimmo buli lunaku nsoma mu jjuzu ng'ate gwe byakulemera ddala ebya Qur'an naye nga buli lunaku osaddaaka allah n'akikugondeza fakullu muyassaru lima khulika lahu buli muntu allah yamugondeza ekyo kyeyamutondera okumugondeza oba okumwanguyiriza okukola oyinza okubeera nga mu kutya bakadde booli kirala ate nze nga ndi sheekhi bwe tebinkwatako oyinza okuba mu kuyunga oluganda ng'ate gwe wasukka ate ng'omulala tekimukwatako oba ontegeera bulungi obusiraamu bugazi life yonna gye tuwangala busiraamu bwereere fattakullaha mastata'tum buli omu ate allah okusinziira ku busobozi ki leka kukandula munno nga kino kimulemye alina kyamukola ate gwe kyotasobola musabire allah busabizi akimugondeze naawe akusabire osobole okutambula nga allah bw'ayagala tuli ffenna oba nedda abo benategekera okuyingira ejjana kabe mukazi kabe musajja ng'akoze ekirungi nga mukkiriza eyo aya tuwa essuubi nti buli mukkiriza ojja kuyingira ejjana bwe kiri oba nedda kakati oba wagamba la ilaha illallah n'otandika okukola allah byayagala ebiremye ne birema biyise n'obiyita biringa bibuuzo omwana bamusetingira people n'afuna 95 abayise oba nedda naye abatalina byagudde obutaano abuyise naye ekikwewunyisa oyo afunye D1 muzimu ennamba zagudde ate waliwo eyafunye 35 nga ze zonna ze yayise muli basomesa kisoboka oba nedda yayiseemu 8 naye nga ezagwiriddwa oli owa D1 ate ono ze yayise ate ayitidde ddala kisoboka oba nedda kati mulimu ebintu abapaasi abaki zemuyinza okukola ate seeka tezikola ki soka wali suubidde nti seeka buli kimu olwokuba yawandula manda naye nga ate wallahi sheeka alina byatasobola kukola ng'ate gwe gwasomesa obusomesa gwo bimusinga kisoboka oba nedda faulaika yadkhuluna aljanna abo bajja kuyingira ejjana yurzaquuna fiiha babeere muli nga bakola ki bagabulwa mujjana kyeffe tugenda okwegabulya essaawa egenda kubeerawo twegabule ate waliwo essaawa ey'okutugabula yutwafu alaihim wildanun wildanun mukhalladun waliwo obwana bibbebi ebiri omwo ebite ebitusanyisa ebitugabula byetutumatumako genda ondeetere kino ate naffe tusobola okwegabula ejjana bannange tusaba allah agituwe kubanga ebiriyo bighairi hisaabin tebiina kukola ki olw'obungi bwabyo tebiriiko kukubalira gundi jjo wayola ebijanjaalo bingi ye tugenda
sukali mwajo mwamudiibuuze budiibuuzi omuceere muyiwa muyiwe ebyeri tebiriiko kubala tomoni oba tuli ffenna mujjana waliyo eddwaliro gundi jo yalya nnyo naye maama yasuzaakuba empiiyi teri mpiiyi ayagalayo ku panado kulumwa mutwe kuba tugenda kunywa omwenge allah natugenda okukomentingako nti la yusaddauna anha teguliiko okubeera asuda kwe kulumwa omutwe headache tikukuleetera headache ng'ogwo ku nsi ate walayo nzifo tekukuwugula ku ntegeera osigala oli mulayini tekulinga kwa ku nsi teri toileti teri ddwaliro nti njawagenda ko oli mu kakiriniki jo nasuze hangover ndi bubi bapeeko panadol tugenda kubeera mu kweyagala bweyagazi fi shughulin fakihun tushugulikana na byakulya na byamasanyu bigaire hisaab oba tuli ffenna teri kubalira nti kiro ya sukali gye watwala namba yonna mugyonoonye tekiriyo etegerekesa aya allah agambye nti ebirondo byonna bye tuliko tukyali ku musajja oli story ya shaman tennawa kuggwayo eri mu paliamenti yani mukyagijjukira firauna ng'ali nani musa yabyeviiriddeko dda allah yamuwadde nusura omusajja awanda manda musa ye kati awuliriza buwuliriza omusajja agamba wa ya qawmi bantu bange nzi nkomyewo maali kyeki ad'ukum ila najati mbakowoola tugenda awali okuwona mubadde ki lwaki ye mbakowoola nenjatika nenyinyonnyola nenjasiikana nenvaamu entuuyo ntuyanye ku lwammwe kyo ki mbakowoola ila najati mbateeka awali okuwona musa kati takyayogera musajja yamwogerera ne bwe yabadde atya nti bwe njogera nfuna ki bampe muganda wange haruna eri nyinza okunanaagirirayo haruna yasirise dda ne musa yasirise dda ate ayogera wa mu famiri mwana wa musaayi mbakoowodde nnyinnyonnyodde tugenda okuzikirira mubadde ki benkoowoola tugenda wali okuwona watad'unani ila nnaari ng'ate mmwe munkola ki munkolako da'wa mbwe omusajja mmuleke ng'ate enkomerero tugenda kuyingira muliro kitegerekese bannange lwaki bamukoowoola batya kakati bano abawoza twende embeere agiwadde omuliro tubonga naawe bagamba omusajja obadde ki oyo noona naawe oba ye allah kasita tulya muleke ffe tugende mu maaso agawuye ekyo ki bannange bye munkoowoola ndi omusajja mmuleke omusajja atuyiwayo atuyiwa muliro temulaba ngezaako okubeera nti mbakwata ku mukono tuveeyo mubadde ki ababbi bano baga naawe oyitirizza abaagala okukola ki bano abawuzi b'omunyama omanyi bo tebabulawo mu buli gavumenti babeeramu allah agamba ti omusajja yatuuka n'agamba tad'unani munkolako da'wa bamuzze bali mu kakuyege kireka ebintu ffe tutambule ng'omusajja bw'ayagala musajja atutemera atuwa sente womuvaako ki naga nze siyinza kusirika eda'wa gye munkolako gyetutwala oba gyentwala omulamwa gwayo li akfura billah da'wa yakola ki yakuwakanya allah omusajja abagambye allah si allah omusajja atuleetedde allah omutuufu mumugaanyi musazeewo li akfura billah munkolako da'wa mbeera omukafiiri mpakanye allah ngende ne firaawo wa ushrika bihi ngatteku allah ma laysa li bihi ilm byesimanyiiko mutwe n'amagulu aba mukitegera munkolako da'wa awalan li akfura billah
nsobola okubeera omukafiri pure wa ushrika biki muteekeko ebyokusamira malaisa li bihi ilmu ng'okusamira sikulinaako ilmu ematiza siwali knowledge gye tulina ku byakusamira ematiza kati njagala mumbulire mukasa yajja atya buli gwobuuza kubuulya biwanyi kibuuka nti yabuukanga mu bbanga n'alwana entalo yafa obuganda tebwagala bwabyo katwagala federo kale kibuuka muleete kyaye tasobola baayo kyajuuza amasiro kibuuka yaliruddewo nanti yalwananga mumbaali alwana mubbanga ofisi yagiggala alaisa libihi ilmu tebitegerekeka buli omu abifunula bubwe walumba alitanda kituufu wava nagenda China nagenda mu Amerika laisa libihi ilmu ebintu sibitegeera bintu bipange bupanzi ani agaba abaana ababiri mukasa bweza waliwo ilmu awo agaba omwani awo ababiri byemumumanyi mukasa akola ku nyanja ku marine forces byawo ebintu byonna byabufere omusajja anyigira obufere waliwo ekyabuganda ekiri mu straight line kabaka ava muzaala abanendira mmeka wuyo sabakokero gyali mugende muzikebe basajja bakulu abali ku mulembe guno obwongo butalazze to that extent tiriyo kintu kyanzikiriza kya buganda kituufu neki omusajja kyagamba tuwangalidde mu bufere laisa libihi ilmu nze byannema okutegeera ayagala nga abitegeera abitunyonyole kandi seeka ebintu bya buganda bino mubitwale empola yes gyebiri naye tebatukkiriza kukola ki kubisinza bingi ebiro seebyo byokka bamalayika gyebali emiti gyegiri ebinyanja gyebiri empuuta gyeziri tebatukkiriza kuzisinza nabyo bitonde ngaffe birina okusinza ani eddaawa entuufu yeri omusajja gyalese egamba nti iyaka naabudu wa iyaka ihidina surata allazina eyo yeddaawa ezze muve mu bino mugende musome ebintu by'obuwanga ebya buganda bw'onoobaamu obusiraamu ojja kakasa nti bufere bwonna ebyenzikiriza naam wallahi alazim akantu akenkyajjangu nako inshallah kwaisaki olabe tuzaala laisa libihi ilmu musajja akanti ebintu tebiriirako knowledge enkyakatuleetera katusome era nze lumu nayimpuliriza ku tv ne bagamba mu buganda temubeerangamu kusamira naye kabaka maybe owe18 yaleeta wano okusamira musome ebintu basiraamu musobole okusiramukira ddala temujja kuba abasiraamu nga mukyalina eddiini yes mulina okubeera mukhlisan nga muvuddemu ki ebisejja gold abamumanyi bagande bamujja eyo bagande bamusaanuusa n'avaamu ebiki n'abeerawo gold pure n'ebisejja nebikola ki naffe wano mu buganda okuweewa tuweewa ebiki ebijanjalo tujjemu ebiki tulekemu ebiki allah ayagala eddiini etaliimu bisejja eddiini etaliimu bisusunku mukhlisan khulasa mubarabu kitegeeza kyekintu ekiri pure tekirimu bisusunku mukhlisan wama umiru illa liyabudu llaha alaikum salam naam nisaba mala inshallah ncha tubuleeta akantu akabantu babiri fena tutusoma mawulire obuntu nga obubanga obufunye obutuleeteranga jazakallah khair very good research abantu ensi bagiyitemu nga wejjeeko gwe kati okoze eddaawa mu mawulire kikulu
kyokoze jazakallahu khair nomulala bwati ofunayo akantu nga ka Buganda kaferefere kaleeta bakasomera abantu abatasobola kusuula mawulire bategeere Allah agambye I'm very sorry to hurt your emotion waliwo abantu bweyogera ku Buganda bawuliranga otadde ensalika ku mitima tugambye nti ikhlas khulafa mulio abawarabu kibayita khulafa kintu ekiri pure abakitegerekese bweruba lugoye nga luvuddemu ekko bwe biba katugeze muceere nga guvuddemu ki amayinja awulidde Allah tayagala muceere kwa mayinja eddiini singa yali muceere tayinza kulona ayagala muceere guli basmat nga muceere oba tulegereka nga eddiini wama umiru illa liyabudu llaha ekizibu ekyaleeta ababaka okusanga obuzibu n'abantu baabwe kubalagira kusinza Allah mukhlisina lahu ddiina ng'eddiini ya Allah bagijjeemu ebisejja Allah baali bamumanyi naye nga bamusinza bataddemu ebiki ababaka ne bajja bajje bage no ebisejja mu bisebbali Allah ayagala ikhlas ekintu ekiri clean pure awaavu obuzibu shiriki kitegeeza ki kugatta si bwe kiri shiriki kukola ki nti ekiri pure bakigattamu ebisejja singa ogenze kugula bijanjaalo ne bakugamba bino birimu amayinja si bironde naye bino bironde temuli mayinja naye byonna bbeeyi yeemu bw'obaamu amagezi ogula biriwa Allah kyayagala ayagala bino ebironde ebitaliimu mayinja eddiini erimu amayinja yeba eddiini ki erimu ki otabiseemu atayagala ddiini tabikemu kasinga abadde mukazi naga nti okuntwala ontwala naye neeri ennaku ziri musanvu wiiki nti wa Moses nja kubeerayo ennaku bbiri. How do you see? Oyagala omukazi mukhlisa nga wenna akwewadda woolyo woogu ne Allah yagala kusinzi woogu nga tomugaseeko muki si point is at home mukitegezi agambye nti mumpita mwenna munkolako daawa naye nga daawa yawamu erimu points bbiri awalan li akfura billah mpaka nyani Allah agamba kino nze mu Buganda bugamba kino thaniyan wa ushrika bihi mugattike ebyokusamira ma laysa li bihi ilm nze sibimanyiko omutwe n'amagulu sirabawo biri baseless tebira musingi basajja batamivu batula butuuzi ne bayiiya buyiiya kakati mwekibagana okulya engabi kiki nze neddira nsenene nzirya bannange era mukimanyi bulungi ku luvannyuma lw'okusoma obusiraamu naga nti bino ebyabajiga beeri nakozesa amagezi agange kiki abatamiivu baseetinga ekintu nange ngoberera atatamiira muzukulu wa nkali naye ngoberera enkali radiyallahu anhu sikisobola nkata kakati mwabakyalina bankali nga be baulama bamu mugendera ku mdiino kwom Allah agambye nti wa ana ad'ukum nze nkabasana nammwe nwanagana nammwe kubakoowola nga muddawa mbazza ila al-azizi eryo Allah atawangulwa kali kyatesobola muwangula ne bwe bifaanana etya al-Ghaffaaru asobola okusonyiwa mwenna ababadde mu kali kyenfu bwe mwenenya abasonyiwa ensonyiwa ya Allah si ye yaffe bw'osonyiwa omuntu n'omugamba nkusonyi naye seerabidde wayita ennaku bino kana olaba bwonzizeemu naye nkusonyiye ebya Allah bw'asonyiwe bitanonooza past is past agulawo topiki mpya obadde mushrikun billah ebitabo obikuba oli sheekh bali tokimanyi obadde osamira oli sheekh obusiraamu bwo bulimu enkyakya okuuse bwonna obukuuse oyeeri ogani nteredde ndi musiraamu hanifan sikyayina mbaliga zonna musliman wama ana min almushrikin jaddayo kubamba mushrikina
nti biri byonna ayiweeri atawubatu tajubbu ma qablaha tawuba byonna kasita ogikola bwaba omuntu asiramuka busiramusi al islaamu yajubbu ma qablah byonna byobadde okola kunywa bwenzi biki ne basangula amwejjako banaye baseeka tulemererwa mukimanyi ekyo nze kizibu kyenina ne basheeka abasoma rukuya gwolemu omulwadde n'omuddukako naye ng'akulemeddeko abasawo abazungu aga nti akati be emityana watulemye genda emulago nabemulago ne baga nti wano watulemye gende Nairobi abinabita kati gende India seeka wa rukuya takuta zimala kuggwako tukyuseemu kati kyusaamu oba oli munafu mu kino yongera azikaali mu kino nawe naze kunzijanjaba tomenya nazikaali kati nze nejjanjaba oba kunzijanjaba ani kuva enajanjaba munne muliddeko ataana ate omumenya nazikaali gwe zisomeze mpone kyekindeese ekube otalina njawulo na musawo muganda bwalaba biganye ng'akagendo letula omutwe gwa nnyoko amanyi akubbye tagaliwaye tajja kuleeta nviire omusajja nemeddeko yekiraso agenda okulaba nga ojja okukuta nagwo naganfudde kati seeka yalagiridde omusajja amulemeddeko amaze omubba aga musajja ono mwegobekunde genda mu muzikiti olabe nga temuli bantu ayimirire wakati muki eyo mwali mugiwuliddeko agisomesa seeka yenna ayimirire nga tewali muntu n'omu musajja wattu n'omumenya aba atandika okuyimirira n'alengera ajja n'asazaamu bamaseeka bamu babbi tebalina nsonyi allah atusaasire allah agambye nti omusajja agenda mu maaso la jarama abaga nti gano gengenda okwogera tegaliiko nfuufu kingenda okubagamba si bulimba n'akamu annama tad'unani ilayhi ebintu byemunkowoolera okusinza laisa lahu da'watun tibina ddoboozi fi dduniya kakube ku nsi wala fi l'akhira wadde ku akhira tebina ddoboozi birina allah atazeewo ffe mukasa n'aga nti tekisoboka kisoboka allah atazeewo abalongo babuuke temubuusa babuuse mbulipo tebafa lulimi lwa kikafiri oba nabbi yafa innaka mayitun nabbi ojja kufa yagamba nti innaka ta'irun ogenda kubuuka bagulumisa abalongo babuuse babuuka balaga webafudde toyogera otyo gwe ojja okuyitira ebizibu ne babakangakanga basajja batya ne mutya olaba omwana ayogedde bafudde ono mulongo bamuziika ku magalibi saitwani wezifulumira kuba nabbi yagamba saitwani obudde bwebuwungeera abaana mubagateeke muki wetuziikira abalongo ebintu ebyobufiri arkanul imaani za buganda ziyimiridde ku balongo mwe mutasome busiraamu mwe mugenda okutuuka eri allah nga bayita abafere nga mmwe musooka babagamba wamtazu lyauma musooke mwejjemu olwaleero ayuha almujirimun bamujirimu mwejjemu nga situnabakwata ku bibegabega kolera esaawo yokukwata ku kibega nawe ddeeri nawe dde ati nze mbaddize bulayimu tiddeeri bulayimu waleeta eddiini erimu ebisejja allah agambye nti byemunkowoolera okusinza tebirina ddoboozi ku duniya tebirina ddoboozi eddoboozi lyani ku duniya ya allah allah alina eddoboozi innama amuruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun tewali alina ddoboozi lya allah sajja bwabagamba kabe firaawo wallahi talina ddoboozi kyayagala obategeeza
la fi dunya wala fil akhirah eddoboozi likubula wano olirifunira ku akhira. Allah agambye nti wa anna maraddana agataliifo nfuufu amalala obuddo bwaffe mbakakasa ila llahi tudda wani si wa mufere ono firawo abalimba nti Allah titugenda kufa tudde wa firawo agwemba buli kaliko enfuufu ago musajja ayogera kaliko nfuufu tekuli wallahi bino temuli bafirawo temuli bano abajulizi b'ennamugongo byonna abajulizi balina eddoboozi nosanga omusajja mukulu ategeera yasoma n'okusoma alina ne bayibuli ali mu maaso g'ekifaananyi ekyomujulizi bazzeketta asaba abajulizi mutuyambe ntera obiwulya ku lediyo subhanallah mujulizi kizito nyamba akukizita akuyambe kira hawula wala quwwata illa billah muntu mukulu ali kuwa maaso g'ekifaananyi kizito amuyambe basiraamu musiramukire ddala mujje ebisejja mu ddiini yammwe mubisi gw'enjuki bwe gubeeramu ebisejja teguwooma birina kuba swafi asalu musaffa asali ali swafi saafi. Allah agambye nti njagala obbategeeza nti bwe tuva wano ku duniya maraddana obuddo bwaffe ila llahi bw'oluga nti gundi yafudde ila llahi aba agenzeewa era kyetuva nti inna lillahi rajiun tudda wa Allah. Wa anna almusrifina naye abantu abayisiza ekikomo mu bwonoonyi nga munnammwe firawo hum ashabu nnaari ye n'abamugoberera mwenna muli ki mwebo muliro. Bali yabagambye ab'omujjana abakola ebirungi omukazi musajja bano bamusirifina aboonoonye ne bayita mwe mwebaze Allah fenna mukutwalira wamu okusobola okujjayo Allah kikyatwa mu Qur'an tuleka kugisoma busomi. Abantu basoma ebintu bino nga bali ku nnyimbe gusoma Yasin olumbe lwa mugagga baagala okumulaga nti mmere yabo bagenda jirya responsibly gwesoma Yasin n'omugagga naalyawo omusajja bwattu alina kyamanyi mu busiraamu basoma atudde butunuzi awulya baatika gwesoma Yasin Sheikh Olwagaba etaano gye mulimu ekizike kiri mulimu juba gwesoma Waqi'a ayeta ne ayini Waqi'a omugagga asobole okumatira nti ono Oluwarabu lwayogera abagagga bwe munaabeera abasiruka bababbe bambi bababbira obwereere oyo sali omu nange nsaasira oyo musaasire alinga nze sajja bw'aba yakuwa eddiini okuba yeerindala so okuba wano woolira tozanyirawo bajjama abo abanyimaamu mu basaasire basajja tuli baavu. Musajja bw'aba yakuwa ng'olaba omalako ebiro bamwale bataliimu olaba taliimu n'oyaza olaba mwali okuba biri byeri atalaka tugenda kusoma kutalaka bakazi bwe si busiraamu oyogere ku shiriki nti onooganywawo fenna tulinga mmwe ya akhi karimu fenna Allah okujjako gwakoze eki gwasaasidde naye obuyagala okufuna amafuta g'emmotoka Allah agambye nti mwe muli mutya temuli nga ffe wallahi tuli bantu nga mmwe teri sheekha ali kulimba ekintu ekiyitibwa ssente n'omukazi innama amwalukum wala fitina kitegeeza ki kigezo kikemo tekiyitikako omusajja omuwabu w'essente nti zintwalire Haji Kaggwa gire emitwalo mikanti 2 agera okulewa Haji Kaggwa nti bampadde 2 naye inshallah 10 njaddireeta biizinillah kirattabu teri baseeka ayita ku ssente kujjako Allah gwasaasidde abatono. Omuntu ava wano agenda kusaba buyambi mu nsi z'Abawarabu kisoboka wadde kisoboka ne bamugaa Sheikh Nkata agenda ozimba omuzikiti nga ssente zonna bamaze ozibalire bazimuwadde n'atuuka wano nagaa mwagala omuzikiti nti ye amatafali mugayina gye biri bwe tebiriyo amatafali mugayina nti mugateekewo
teriyo muwarabu wallahi asobola kukola ekyo. Omuwarabu akuwa complete masjid. Naye sente bwe zimala okuva mu ziri ez'ebuwarabu ne tuziyisa mu ziriko amazike. Ezike lirina khayira. Neseeka n'afuuka ezzike. Naagala kalimu byakuteesa muve mu bali abawarabu. Kati tuteesa buteesa. Nange ningiira munnange nange bwe bakimpa bwe nkola. Wakati w'ezzike nange mukimanyi amazike gatusinga ebbeeyi. Omuntu ava e Bulaaya ng'asasudde kujja kulaba amazike. Waliwo asasula okujja okulaba ggwe. Kingenze kulaba Sheikh gundi. Naye oli asasulira ezzike naagala ngenda kulaba amazike. Galiwuda ndigaagayo. Sente mmeka nti bezisasula. Si be batuwalizimu. Naye baseeka bafuuka abaagala okulambulwa ng'amazike. Ffenna bwe tuli bwe njogera baseeka nange mwendi. Teekawo bulooka. Omusenyu. Bismillah. Gwolisa abakozi. Masha Allah. Amazzi. Masha Allah. Kiki ekirala kyetwerabidde? Amayinja. Masha Allah. Briti. Kati gwogenda kukola kintu tobuuza. Oba oyagala genda ozinoni. Ogenda okulya masikini, masijidi ogyagala. N'otawanya abasiraamu ne batunda ente zaabwe, embuzi zaabwe, ne beetikka omusenyu ku mutwe nga naawe olaba. Gyekiriba tekiriyo. Wano mu Uganda kiyinza tekinnatuuka naye kiri Rwanda. Bwe muli lugendako e Rwanda mugenda kira. Kati bwe abanga seeka mubbi bw'atyo, bwe ngamba seeka mba ngamba nkata ye imaamu waabwe. Kakati maamuuma. Ensi yatuwonolekako. Mumanyi ekyaleeta self service twaliranga kugulisaniya. Naye abantu abazze okukuyambako okufumbira emmere batwala embisi okusinga enfumbe. Omuntu gwewadde nti agigwe otemeretemere nti kumwe waliwo omuntu gwe batuma nti genda otugulire kilo z'ennyama 5 n'asasula 5. N'agasonko nti lisiti kola ya 5 naye ku baana. Zino ez'obwetisi transport yegiddeko ezize nga tewamuwadde dda. Kisoboka jamaada? Yensi mwe tuwangaalira kati eriko embalabe empitirivu. Buli muntu ku mulimu gwe kwakola ki? Masta mwe muli basomesa. Eky'omukisa omulungi mwe musomesa mu ssomero lya Busiraamu. Oli akuyagala abaana bayite. Kyegolooza bulijjo nsasula kuwa. Waliwo ekirina okukolebwawo. Kiba kiki Ibrahim? Mwina amasomero kiki bayita batya abaana ba Uganda? Tugende tujja kulwawo. Allah agambye nti ebintu twogedde bingi naye tusaba Allah ffenna tukole ki? Tugenda kutuuka mu maaso ga Allah. Nze nsaba Allah we balimbalira waleke kubeerawo omuntu w'emityana n'ogwo. Bambale n'Abatanzania nga tebammanyi. Ngenda kuswala nnyo mu maaso gammwe bannange. Ayi Allah mbalira bbali. Anayagala bamubale nga ab'emityana bamulaba kufa abali wano. Gugwe. Awalai njagala bambalira eri bbali. Bwe bambalira mu Bachina era kale. Naye abantu bagamba nti oyo kuba balayiseeka nkata nti la ilaha illa Allah batola shahadu empya. Kubanga nze neemanyi wallahi neemanyi. Bwe mundaba si bwe nkola ki? Kujjako bannanga abalongoofu sijja kugenda nga buli muntu naye nga nze nteeka kuyitiza astaghfirullah. Tugende maaso. Omusajja agamba nti fasatazkuruna amaliriza story. Yonna gye tuzze tulombojja agenda kimaliriza. Awunzika agamba aya eno ye musembako. Fasatazkuruna akaseera esigadde mpaka aga mugenda kujjukira ma aqulu lakum byonna bye mbadde mbagamba. Ennyukuta eya siini bw'egenda ku fi'il mudari' eba etegeeza future. Siin etegeeza litanfis nti near future akaseera esigadde katono. Naye singa yakozesa saufa eyo litaswif era kakaseera kaki nti buli kya muli naye abagaa nti ebyo tebyetaaga na bbanga ddene. Tewajja kuyita nnaku
fasatadhkuruna amazima mbakakasa sigaliko nfufu nti basigadde akaseera mpaka aga mujjukire ma aqulu lakum byonna byenjogera nammwe kati gwogenda kuwangalira wa ssebo nze sisuubira ku nsi kubaako byenjogedde abyogera tawangaala awangaala mbyogedde wano mu parliament naye sikakasa nti ntuuka eka waliwo ebigambo byoyogera ng'okakasa nti olutuuka ku geeti bunyogoga yakimanyi nti mbakakasa situukaga naye mbusigaze ebbanga mwaba n'abeerawo si ddene byonna bye mbadde njokera mwejja kubijjukira wa ufawwidu amri ila Allah ensonga ezange nzeesigamiza wa Allah naye simanyi nti nkyalya entamu eyange eka yakukola ki yakuvuunibwa yakikakasa kubanga omukulu amumanyi jabbaara tayinza kumuleka ebyange mbiziza eri Allah inna allaha basirun bilibad Allah araba endaba etali yaffe eri abaddu be era akikakasa nti nze eyesigamidde Allah nabali abeesigamye ku Firaawo ani yeesigamye ku nsogasoga ani yeesigamye ku kitoogo awo naagandi nze mwenna parliament abawuzi b'omunyama mwenna abakuba wansi ebigere nga musaakaanya tubonga naawe mujja kubiraba ote mubbanga kiggwamu naye nga nze agende ewa Allah ensonga zange nzimulekedde bw'asalawo okufa alhamdulillah bw'asalawo mbiwe kisoboka naye nga mu buntu nze mmanyi nti entamu yange yakuvuunibwa yalimba oba nedda yayogeza experience naye engeri gye yeesigamira ewa Allah bw'omwosigamira ayaga nti waman yatawakkala ala Allah fahuwa hasbuh ngabaga nti hasbi Allah mala siina gwe neetaaga mulala kwesigamirako nga bwe mugamba nti iyaka na'budu nsinza gwe wa iyaka nasta'inu gwe gwe nsaba onnyambe musajja yeesigamye eri Allah hasbi Allah mala wa ni'mal wakil mukumi mulungi siina mukumi guna gwe neetaaga Allah agamba nti omusajja kasita yadde ewange fawaqaahu Allah n'amukuuma yamuwa security sayi'at ma makaru obubi obwali mu nkwe zaabwe ze baali basazewo ezo muli awo yaziyitako bati yaziyitako teyaziyitako amagezi ge ga bulijjo ng'omuntu gaali gakwewaayo naye engeri gye yeesigamiriwa Allah n'amukuuma enkwe zonna ezaali zipulaningiddwa okumuli awo n'aziyitako wahaaqa ate Allah ne yeetoolooza bi ali Firaawo n'abantu be su al adhabi ekibonereze kiki kye baali basuubira okukola oli Allah ebintu yabikyusa bonna abeesigamira Firaawo ne Firaawo waamu Allah n'abeetoolooza ekibonerezo baazikirirawa ono yakkiriza Musa yadduka ne Musa baafa baakola ki yasomoka n'awona n'abaasomoka ate bano abeesigamira Firaawo bonna Allah n'abeetooloozaako ekibonerezo kye n'abalyawo n'amazzi okumanya Allah yabanyiigira annaaru yu'raduuna alayha omuliro buli kaseera gubanjulirwa ne babeera ng'abali ku TV emyoyo gyabwe Allah ajanjulira ebifo byabwe kubanga tukimanyi nti omuntu hadiisi wano weri naye obudde tewali nti omuntu bw'abeera mu ntaana bamwanjulira ekifo kye bw'aba wa mujjana ne bamulaga screen y'omujjana bw'aba wa muliro ne bamulaga screen yaki nti awo olaga essaawa eri beetuuse ate ono w'omuliro asaba nti ayi Allah toteekawo ekiyama sina kagenda wali kanjira nnengerawo obulengezi ku TV TV eyo ya bulumi oyinza okuba oli mu ddiiro ng'olya kawunga n'ebijanjalo sibisiike banno nga bali wali obalaba mu TV basikambula bifi bya nankani naye nga tasobola kumugantira Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti abafiraawo bazikirira ate omuliro buli kaseera wuduwan kumakya wa ashiyan n'eggulo babalaga TV screen yaabwe buli omu omwoyo gwe bagulaga nti olabye gy'olaga bw'onoova wano olabye Firaawo bwe yakwetera ebizibu kakati kiri kijjeeyo ku Firaawo okizze ku ggwe nti bw'oneeyisa ekifirawuna
olimu kifirauniya naawe ojja kubeera nga buli kaseera omuliro gwo ku makya n'olweggulo naye bw'onoobeera eri mu imaniyat ojja kubeera nga abakkiriza nga babalaga kifo kyawa gweoyagala bakulaga ki guyinza okanti kasamba siyingidde nga nnengera bulengeri ekiyama kiribeerawo ddi olaba obeera ku tv ekintu nga kyansisi ne babagamba abayira emitima emiyabayaba temutunulayo ng'owulya ddala kiringa ekikoze naye nga tesi kikyo naye okugamba nti ekifo kyo kiikiri ng'olengera emisoto egy'omuliro n'olengera enkubu ezeesera agayinja be gatokota ne weekubamu akafaananyi ku makya baleeta n'olweggulo sikuriini yo ng'olaba oga nti ya rabbi toyimirizawo ekiyama kandabe ebirabe ku tv so nga tewomujja n'agamba nti ya rabbi olengera abakyali eri bwe bategeka baaliira obuntu ku mmeeza olengera omubisi juyisi amata omubisi gw'enjuki emigi egikulukuta obukazi obulungi nogaa ya rabbi ekiyama kyaddi tugende tuyingire mu bifo byaffe jjukira omusajja aga nti man ba'athana ani atuzuukusizza ne tuva min markadina mu bifo byaffe we tubadde twebase wano arrukudu kwebaka watahasabuhum aikada wahum rukudu abasahabu lkaatu bayinza okulowooza nti batunula wahum rukudu so nga beebase man ba'athana min markad almarkad ismu lmakan ani atujje mu kifo we tubadde twebase tetwagalangako kiyama kutuuka tugenda okugwa kukibambulira aya nega nti temweruma lulimi hatha ma waada arrahmanu wa sadaka endagaano ya allah gye yatulaganyisa ey'okuvaayo etuuse ababaka baayogera mazima tugenda kukyota luli tubadde okiraba ku tv kati kyakuyingirira ddala okiyingire ngaokikola ki n'abagenda okuzanya omupiira bagamba ti nawuddeko ku tv nga ku radio ettiimu y'e Masaka ti emaze okuyingira Kampala yegezeemu mu kisaawe Namboole si kulwa nga bakituukamu e Masaka enkuba musana ate e Kampala enkuba ekola ki kati bazze bakole ki bamanyire weza n'ekisaawe bakikole ki oba kitegedde kati naawe tebagala oyingire jahannama nga togimanyiridde obadde ogiraba ku screen mu ntaana kakati ogenda gy'okola ki Allah bw'agamba nti amaanyi gali tuggwamu nga tuzuukidde ddala tulibeera nako ng'omuntu wategedde gy'olaga ozuukira otya Allah n'agamba nti omuliro gubanjulirwa ku makya olw'eggulo wa yawma taqumu ssaa ate olunaku essaawa ng'emaze okuyimirira ebya sikuriini bigenda kuvaawo reality gye babagambye nti kati adikhiru mutandika okuyingiza ala firauna firawuni n'abantu be ashadda al'adhab awali ekibonerezo ekisinga ku kiri kyabadde balaba obulabi kati bagenda ki kukifiiringa bwedeyo subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk subhana rabbika